Allah abiteka uruwachi atugamba nti kigezo ono coronavirus chazze tumeme kulimba bantu kino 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 gundi si yajukoze gundi yachikoze wabula tumanye it's a test it's a bit ibutila it's a test from God kigezo echazze chikuveri mukama katonda naye omuntu chicho inokola Allah atugamba nti wabashiru swabilin bilio nabi vunda yontu wananakul wannakum bishai'in min alkhawf والجوع ونقص من الأموال والثمرات والأنفس أو والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات أجمعت وبشر الصابرين آية جمال زعمت وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون نسأل سعد بن عباد Basanyu senama uge gana marungi, nga mazo kubageze sanenjala, mageze sezano kubajake miengela, mageze sezano umuradde, mageze sezano no kubake na kubata kwenyino kubajamu usiba fe. Nei, mageze sabagama gana mauli la agasemba yo, wabashiru sabilin, alladhina idha asabatuhum musiba, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajoon. Gana mauli ya marungi joli nangi, gwarawa, de saba karimu show gano ge mauli ya malonyo genkuwa oluvanyuma lw'okulowooza ku coronavirus tukole tutya tudewa ani gwe tuba tulamu kusaba okutukaabi gwe tuba tukaabira ani gwe tusaba okutuyamba ani gwe tuba tulajanira Allah mauli ya malonyo gakugambe agambe nti wabashiru swabilina alladhina idha aswabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ebe mwende maloku vavo, tuwe uza tukolechi, presidents tukolechi, bakabaka tukolechi, MPs tukolechi. Today Allah tugambe, tugambe ti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuwave elimu kama katonda, ele elimu kama katonda jitu ino kudawa ganda bafi. Chitikeza tani kukule vilimo jitu zeli katonda. Bubi gambu bia fe, montambula za fe, guafunyo mkisa. Katondo kubanga akyakuleseewo kubanga abantu bangi bafudde nga babadde balamu olwadde ne mujja kigwa tugende mukwata nagwo eri n'afa abantu bangi bafudde nga badde si balwadde abantu bangi bafudde nga ate abamu babadde basuubira nti bakyalina balamu naye Allah n'abanga abajjeewo tugambye nti inna lillahi twave eri mukama katondo wa inna ilaihi rajiun Allah agambye nti sanyusala ddubanga abakkiriza bwe babanga balina ekigambo kyonna kye bafunye mukutia mukubagesa no burwadde mukubagesa ne buta kukura sente mukubagesa mukubagesa ne bila yonna bagamba nti twave elimu kama katonda elimu kama katonda jitu nokunda kina bagambi tyo mwana bwaba asoma akasera katuka nakole bibuzo bwamala kole bibuzo either kuyita agena mu kirasi endala obo kusigala mu kirasi jaba demwa demu yetegeleze obo kumugeza sagenda agezeko kana katonda chatu agala. Kuna kunsi, te ya tuteka kuru achigambo chilala chuna, ya tuteka kukumusiza. Ya tugamba, nti wama khalaktul jini wal insi ila liyabudun. Sina songa luachi natona majini na abantu. Katuna taina chitonde chia teka kusinga aine songa luachi, taina songa luachi, guli chitonde chuna chula mechini kunsi. Chine songa luachi mkama katuna achiteka u. Bwabu muntu, bwechime chisoro, bwewe mpewu. Bwekubo musana, bwekubo njuba, kajime miti wa domudu wa demuli. Buli chimuchi ine nsonga. Ne nsonga ilo achifu katunda teka mwusi. Chigamu kumusinza. Okusinza katunda chinene. Buli omayi na watigere kusinza katunda. Uja kusangoli nga, musilamu nganze. Osango mulala, nga mulokole. Osango mulala, musebenisinde. Osango mulala, mukatulichi. Osango mulala, mprostant. Whatever it is. Bwecho ulilanga, buoteve nkerira. Chowulilanga uwotegerira. Chowulilanga nga mulimu tima chokidirizamu. Tude elimu kama katonda. Mubigambo yafu. Enseva data wangu se. Ichigambo chine cha coronavirus. Tusaba katonda achi tutanza. Tujive munga tu wangu ndi. Kubango ufanyima na coronavirus. Ensega genda kuchuka. Walua abantu wata genda kuda kunsi. Abafude. Walua abantu wata genda kuda kunsi. Nga walwade bagenda kusigala mwalwali. Waluwa abantu atagenda kudda ku nsi nga baawanganguka ne bagenda gye baagenda ne bakwatirayo obulwadde ne bakwatirayo nga takyasobola kudda mu nsi ye nga wali mulamu naye nga takyasobola kudda mu nsi gy'abeeramu waliwo abantu abagenda okubanga
kwogera kigambo maso g'abantu babakkiririzeemu nga babadde mu kulimbalimba, nga babadde mu kufera abantu, nga babadde mu kunyaga abantu. Olinga abadde ongagamba nti nze nsomeddwa enzito, nze nsomeddwa nezzaayo kino, nze nsomeddwa nezzaayo kino. Aina antu oliridda wa? Jangu wano tulaga amaanyi go g'olina. Jangu wano tulaga obuyinza bw'edduwaazo nga babadde bafera bufezi bantu. Nze nina edduwa ekola kino, nze nina edduwa ekola kino. Oliridda wa? Jangu otulageko. Jangu otulaga amaanyi go, jangu otulaga obuzito bw'edduwaazo. Wabadde abantu nga balimba abantu nti nze ndi musumba, nze ndi pasta, nze nkola kino ebyamagero. Jangu wano twagala okumanyira amagero go. Abantu balimba yumba beekwese. Ngoli abadala nze solo kunyo omuntu sirimu musabira. Oba kibanga ddala okikakasa. Vaayo ku kigambo kya coronavirus. Ogende mu ddwaliro osabira abantu ba coronavirus. Twagalawo emiryango gy'abantu. Ne tubalaga nti ffe abategeerera eri Katonda waabwe. Akiri! Buli kintu kiba n'ensonga. Nga bw'olaba nti mateeka ga Uganda waliwo balooya. Abalooya bategeera ebigambo by'abalamuzi. N'ebya Katonda bitegeererwa abawalimu. Bitegeererwa abantu ba Katonda, naye si mu mbeera ya kulimbalimba bantu. Katonda yali atonda eggulu, yateekako omulyango omuggule era n'atuyigiriza okumusaba. Ne tumanya tumusaba tutya, tumusaba ddi? Ebyo tulina okugenda eri bamasheikhu tubabuuze. N'ekigambo kino nyinza kukyogera ntya ne Katonda? Nina embeera eno enkutunyiza, ginnyonnyolera atya Katonda? Nyinza kukola ntya? Wabula si kufera bantu. N'omugamba genda oleete ssente nkusabire. Bwe kibanga ddala osobola okukola ekyamagero, kiki ekikakasa omuntu ono okumuggyako ssente? Nalirowoozezza nti gwe waalibadde osaba Katonda n'akuwa ssente nga toziyisizza mu kusaba muntu ate mwetaavu. Kumunyigiriza, kumukkakkanya nti nze ndi sheikhe, ngenda kusabira edduwa, njala emmiliyoni bbiri, ngenda kukolera kino, ngenda kukolera kino. Kikyomuguza, wakijja wa kyomuguza? Omuntu mubuulire ekyokukola. Bwe kuba okusaba Mukama Katonda owanike emikono naye omugambe tusabe, ffenna tusabire wamu. N'ekyo kitegeeza kugamba kumala kumuggyako ssente. N'omuggyako ekyo obukuku muli bw'essente. Gwagaba, bwe kibanga gwagaba, lwaki tomuyambye buyambi n'ombalire ekyetaago? Bwe kibanga gwagaba, lwaki gwe kennyini tosabye musabe Katonda gwe n'akumalira ekiki eky'essente ye n'omusabira kufuna ky'ayagala? Mwe abasawo Abaganda balimba abantu. Nti jjajja agenda kuwa kino, jjajja agenda kuwa oluzaalo, jjajja agenda kuwa kino, jjajja agenda kuwa obugagga. Naye nga jjajja agaba obugagga naye asula mu kasiisira, tasobola kwezimbira nnyumba ddala nnyumba nnungi. Jjajja asaba obugagga naye enkoko z'alya mwaba zimuleetera, ye tasobola kwegulira nkoko z'agaba. Jjajja asaba obugagga bw'aba mugulira embuzi z'anaalya, ye tasobola kwegulira mbuzi. Maagalakum ya sheikh, maalakum. Nammwe abantu ne mubuulira ddala n'okutegera ne kubagendako, ani yakugamba nti omukisa bagusaba mu kasiisira? Ani yagamba nti omukisa bagusaba mu kasiisira akakyafu akatana ke batayera nakuwera sheikh? Katonda Allah Allah. Katonda yenna nyini kutonda amajini yago ge musaba. Yenna nyini kutonda abapasita ababalimba. Yenna nyini kutonda abo bamaseeka ababalimbalimba. Bwe mmanga mira kyemwagalire Katonda mumusabe direct. Kubanga huwa alladhi khalakana. Mukama Katonda yatutonda n'atuyigiriza okwogera, n'atuyigiriza okutunula, n'atuyigiriza okutambula. Kitegeeza obuyinza bwonna obukola ekintu kyonna yabuyina. Era kino ekirwadde kya coronavirus, wallahi mbalayira Allah, teri agenda kuleeta ddagala abuleete. Mba kibagambye okuleka Mukama Katonda yagenda okutuusa ekiseera abuggyewo nga tumusabye ne tumwegayirira n'okulaba amazambi gaffe ge twakola nga tumwetondera. Naye bino abantu bye balowooza, bye baferaafera abantu, bye balimbalimba abantu, la! Tulina ebigambo bibiri byokka ebijjanjaba omuntu Nabbi Muhammad saa salama yatugamba okukozesa. Awwalu shay du'a, tusabe Katonda. Teekawo enkolaganayo ne Mukama Katonda wo. Weebuuzeeko gwe tuli naye, gwe tutambula naye, gwe tulina naye ku Saba Karim, The Saba Karim Show. Njagala nkubuuze, olina nkolagaki nkolagana ki ne Mukama Katonda wo gy'olina? What's the connection between you and God? What's the bridge between you and God? Njalo kubuuza ekibuuzo, okimanyi Katonda yakutonda? Katonda yakulisa, Katonda yakuwa amagezi gano? Lubaale takutondangako, empewo tezikutondangako, bajjajja mwoza bajjajja tebakutondangako, omusumba pasta takutondangako, sheikh takutondangako, eyakutonda ani? Allah! Weebuuze lwaki yantonda n'anteeka ku nsi?
So it by mistake. The what you want to do by mistake and what you want to get it, what you want to chimany, why in a song, Gabbori Nanti, Simuya again on Jibuze, or I will go to Simuman and Ganoga, Cambria, Calacantecolabino, Cambria, and Tukolabino, or a Saturday, or a natural, whatever it is. You have a reason why you have it. Oh, in a song, or what you chidina, what you cause a sap, what you mean, not in a song, or watch it, what you can see, no, Ibadallah, who sees them come a katunda. Katuna kutoka na kumusinza. Tatuwa gala kumusinza. Kubwela ulikasera, swala swala ulikasera. Wabu na tuina mwa kade. Nga kade hapa tusinza mu kama katunda. Jiza guru, ze gula. Netuwa gala katunda kini onari haya gala. Netuwa gala tumi mutegeza. Netuwa anga atuweka kukusasi ya kwenye kusonyi wabitu watu mnyiziza. Kakati. Yese tabangu se. Tetuma nchi chigenda kudako. Tetuma nchi chanko menero. Tetuma nchi chatugenda kumelao. Wallahi billahi ta'ala. Kubanga, echibanga mbe echibaddewo, techibiranga huko munsi. Okubanga emundu techaina mugaso, olwalero, emundu techaina mugaso, tanka tezichaina mugaso, bomu tezichaina mugaso. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ngoli emundu musanga ajeyinse, wati mchiwato nga ajirina, nenga teina mugaso. Nga government yekute emundu zona tezisola kubayo zikuwe coronavirus. Aba ina jiri ama nguli ruda wa muveyo. Mugende mtu rumbe kondo vayda aswari mumukuwa afe. Wallahi yonna kadi. Te wacha alibi ina mugaso. Ba profesa wala uza timamani. Bate gira nyo. Ateve njini beba soso kufa. Na mote wacha ina chiba sumula kweko lila. Sisa njini zuza tizite gira nyo. Zina nyo senti. Nga tesicha ina chisumula kweyamba. China yesese mba yokubange. Yete gira nyo mutuogoza. Kubange bituambala viva China. Ibi tutambuza viva China. Buli chimwe chitambula mbulamu wa Afrika tichipa chiva dechipa China. Ni Allah ya soso kukwata ku naba kwata ku naba kwata. Naba kiza paka ku zero. Oye katunda. Katunda kubala gantie si ye. Si ya mwe. Fakutute kawuko netubela wo. Netutambula, netulia, netunwa. Sima gezi gafe. Siku wa tutegela nyo. Siku wa tuliwa chitaro. Wallahi katunda ya tuwagala nyo chigambo chimu. Ilo tuwikoze se kumugondela. Tuwikoze se kumusinza. Wena, whatever it is. Edini jokililizamu. Bero msilamu, bero msabinisite, bero mkatulichi. Na ite kawe kula gano ni katunga. Omuntu wabila ni mkwano guwe kwa ya gala. Tosula kubala naku mtomo geteko. Tosula kubala naku mtomo jambu teko. Tosula kubala naku ngatisi tobu uzizami mkwatako. Na yu sangawa mtumusinga ya vada katunga. Mubigambo bie, ngataina mchigambo chuna, na chaloza katona. Mutambula ze, ngataina kuchuna. Kubanga katona, tuwa mtumutia, ya tuga mafatakullah, mastatatu. Katona mutile mumbele unajoso hodi. Atefe na, tuliba kende vu, unawai na wikinesie jani, nangawa tonde. Yambia tuga mantikulluku mkata. Mwenamu libasulia, mwenamu njiza Allah. Wakhiru khatai atawabin. Na ya wa singo kuruji. Bebebaba nyezizamu kama katonda. Nebetonda. Noga katonda chino nchampi seko. Chino chane mele de. Chino chanchi chanchi towe le de. Na ye kusabu onsonyu. We mwuri mka sonda kowe. Koli ne mkama katonda wu. Akasea haka mkitulimu. Chitu inu kola. Kudeli katonda. Mwuriwa mwata andiko kuno nye. Kola gana jate kawone katonda. Oso olo gino nyamu bigambo. Nonya katonda mubigambo byo ogayi bigambo kibye nsoro okwogera ebirungi bisabisa katonda na tujira we mbere jitulimu waliwe bigambo ebirungi abasilamu bituino kozesa subhanallah wewe ukana n'okulumira alhamdulillah amatendo gonaga go allahu akbar oli munene katonda la hawla wala quwwata illa billah teri muntu yenna ayinza kugeraza teri agezesa ayinza kujawo mbere eno teri agera kintu kyonna okuleka ye katonda yiwafeeka tuyitize ebigambo ebyo buli kumakya byogere mulundi gumi emirundi kumi emirundi abiri emirundi asatu emirundi ana emirundi atano ngononya ki tukuliete bridge with your God kuteka wo nkolagana ne katonda wo katonda ita mukuyamba abanaku. Utekewe mbele yukanti kanyambe kwa wabetavu. Utaniko kuyamba wabetavu. Ugeneze katonda angempise mkuyamba wabetavu. Wenjagala mkutu kileko. Mbuligo sanzo kuyamba. Muyambe yetako kuyamba. Chovola vandeba za mgana wange. Saba Karim.
ya teka wen teka teke ene ya the Saba Karim Show. Tujiwa gile programu eno ku YouTube, ku Facebook. Tujiwa gile programu esigarengo etambu ligena maso. Kubange tuyamba kwa kutujukize rika okude rika tonda. Tuyamba kwa kutuagazisa katonda wafe. Tuyamba kwa kutula gomulamu wana madara. Mbusoro kubira u. We can support this program. Ndemu kira kumachana tukuzene TV yafe. We can do it. Tuvene tuwa gile programu yafe ya Saba the Saba Karim Show. Neku YouTube tujifollowing, tujilikinge, tujisharinge. Solo kulabanga, tujipushinge tambulo kugenda maso. Nukatanda wizo kuita wakati nakusu neseri ku social media. Nukatanda zena, burena sanga kantu konanga, karina chikayama. I will share it with my friends. Kashiharinge. Na yaba antu waba mwoba saa Facebook nga ye asasanya. Bono nifu. Bwasanga tayamba de kwa sharinga. Bwasanga kunami kwa sharinga. Bwasanga afuma kwa sharinga. Ye peji nebela busy just abusing and obscene. Nge vuma kukwolesa bono nifu kwolesa bono nifu. Chigamo chivi nyecho. Ne sasanya wakatolo itamufu social media. Ugambe pikana kumja kusharinga yuko kugambo gulonji. Uliku olaba akagamba akarungi naka sharinga. Ne mundu naka sana kupeje naka sharinga. Manyacho sigala ufune mpela zima. Ila amba sababu yenari kuviewinga program. Walia mkulaba program enu. Share with your friend. Try to share. Jisharinge. Naba la solo kula angawafu na kubigambo vino. Wabu uli yao insha Allah. Tuja kufuna mu mpela. Tuja kuwe yanga fenda mkama katonda. Atusima. So baganda bangi. Osolo kita mkatonda. Muko gile bigambe mirunji. Mukole mikwane mirunji. Muko longo sa wakati waba ntuko sanganga. Bacha ankarani. Longo sa wakati wawe. Balongo giza kula vengo wateleza. Giza kula vengo oteleza wakati. Ozawe kula gane. Esikarenga weli. Kukamba ita mkatonda wu. Salama kezi gona, agakutuseni katona. Ngola vila dada, mucho nacho vosobode. Tichukweta kisa kumala kufuka shekhe nganze. Kumala kufuka fazo, wama sumba. Neda, katone nsola gana ya feni. Yenkola gana ya fena ye, ya jiteka unga izugulu, izikule, nyanju lukufu. Katona tukama anti, iduuni astajibu lako. Musabe, nja kubana kula. Mbela kati jetulimu, zitoye wete, ya coronavirus. Tuina kwega hili ya katonda. Teli dagra ligenga kujadu gameti hili wanya coronavirus. Bwanaba ya gade Allah jadu suyeti lawa. Nga ye achaga gade, nga ye mkwangai. Chawa ya gade, idha nama amuru idha arada shen ya kula lokon fayapon. Ichiga mbucho na chawa ya gade. Chivele, nga wacha gade. Na chivele. Na yenga, tuina kuita mkumusara. Tumulageko unafu wa fe. Tumulageko kendevu wa fe. Tumulagie kukuzito wili wakate. Ila tumulagie niti ya ino yinza kumbere mjitulimu. Tiri ajia kututa asamulala kukuleka Allah ika. Icho kubili. Sagala mulowozenyo coronavirus na kubela likiliza. Mulowotuke kumbere gama niti haba mtuwafa. Awe mula babafa. Katonda ya chite katekanga wacha lina mbuto za wakade babu. Niti bajia kufa ugwade wa coronavirus. Katuna na chiteka teka na chuandika ni mfailo zao. Ila ni bazali wanga mfailo zao. Cheche ni mfailo zao. Oizo mtafa coronavirus. No fa accident. Oizo mtafa coronavirus. No fa sirim. Oizo mtafa coronavirus. No fa cancer. Ama antuwa fa. Ila coronavirus ingatani na jama tuwa vadewa fa. So. Chivelecha hafu yuka jetuli. Tumanyenti. Inna al maut haka. Wakufati gambo cha mazima. Coronavirus. Atade levo. Atutade kuleve mu. Mugaga, omwavu, minister, omukopi, omulangira, fena! Ngeteli asomla kuyamba mune. Fena! Uweta weyambi wafitu weta genji, kile muka makatonda. Bwekuba kulisa, Allah ya soro kutulisa. Bwekuba kutujanjewa, Allah ya soro kutujanjewa. Coronavirus, atechimerecho kuinga jeguli, bagana wafimuna. Ilali mele somo. Jogi ndo kula wanga kwa higilamu. Kwesa coronavirus somo. Mchusomu la mguwa. Chigina kula gami kwa anojo. Mitofu. Mugina kumanye mikwane mitofu. Kumanga tuwa dene mikwane mga minji. Uja kusangoli mbore fono. Musimi yega hauza mwa bantu hukumi. Hauza bantu hukumi bili. Na hii coronavirus somo. Omuntu mkwane mguwa wana madara. Uja kumanye mkasea kamketulimu. Kanya kubwa akasimu na kubuza kujulimu na ndori otia. Nga akasimu wako kubye kubuza na kubuza hako. Taina chila achi anonya. Kwa anga abantu wafa. Atini na kuzuna abantu wafa. Tebabi.